Ziro musanvu zire mchenda mukaka gamunana. Agoye nayagala okujanja obadde obawusaz kosa ne kusaba omugejo. President, nsembayo n'ensonga eya Rahma. Neso kubulira abantu bakusanzewa. Bansanga wano mutundu wenyine ku madala. Bituke natete ku bitale namba ze simu 0757986069. Kubira direct totya. Oyagala kugenda bweru kuona bana bakukusa abantu. Oyagala genda bweru ngososo kutegere kitufu ekiriyo. Reality. Ukitegedde bulungi. Njijogenda togenda muguru. Mini mugoti bo ino kujikola teri kututula na kukongola. Nkubira ako je tugende bweru we kula kula. Teri mtu kukumira kwemola. Situala bemola je nkutwale mini mujenjirira era kye kutwala. Ebibatuuka ebweru mbu ate mu problemu kinti ate bampa emirimu okukola wali wagenda kutuula. Ate bano president wanyirira dda njagala kusisinkana. Eyi abo balete tuliemu ekijjona ekyemisana. Omwana yagambye sifuni kanoonyereza mwaka. Obaleeta bambi ne batabeereyo. Mukifo ekyolukale. Netunywamu netunyumyamu. Onywamu. Amazzi bagamba nti gakola bulungi nnyo. Amazzi. Obadde ogamba nti ki? Mbadde manyonyo amukabbiya. Amazzi tebaganywa bagakola ki? President. Rahma Ruyiga. Mukyala oyo. Weero enzaalwa. Yakomye weero atuuse ku kisaawe n'akulukusa amaziga. N'agamba kyaddaaki nkomyewo. Eka. Kituufu. Kansoke nebaze nya babadde mu process. Maino okuzza omuntu wano is an achievement. Okay. Abana Uganda mayo bakituwala nti abanga atalidda. Okitegedde muntu okudde waka. Okuvaawo sa achievement. Nayo okudda is an achievement. Okitegedde so kambe baze bonna babadde mu process. Ate ramba sabe temukoma mukyakuba mulanga muwalono okudda kubaka ti yakomyewo. Nene family mujikwatire ko kubujanja bibwe mudwaliro aleme kuzitowelera family okichegera omayaba na Uganda baagala nnyo okukuba enduru nti kino kiri bwe kitera kyandikoleddwa bwe kiti bwe kimara okukolebwa olw'okuba tayagala kusamu kasende n'akola ki na yesirikira so abantu bano bwe tuba tukipushinze nnyo nti obujanja bwe betaago kufuna si bwe bweru baddeeka tulwane na nnyo eka bafuna obujanja bi okay okichegera. So sigamba nti oba kinti oba family esteri bweri naye kimanyi bulungi toyinza kubanga olina family erina bweri ate n'ogenda ku kyeyo tekikola makulu gana bakyalirako wano era bwe baba bampadde invite nga tukize n'okukusa okuba supporting ajja kuba supporting omuwala afuna obujjanjabi mu ddwaliro akole kikozi kiri very expensive omuntu okuva n'endwadde ebweru n'ajja nayo wano okitegera. Family orusi teri bulungi orusi na ita ina kasente kanoja wesanga akalubiride family lwaki buli muntu kati alwala na asinda mukatono bagamba rahu moyo bayinzo baba mujja mu ensigo nsigo eri muki mama nga manya nga ngenze na matovu shamira netaga buyambi njagala kunyamba na katani kokola waneno no mwezi tegunawera wakama wanga banimba limba ni bantu ala mushimu dwali nga bagambye omutunzi nga tulaga ne tumaliza nga tutuukidde mu ddwaliro ntuuka eyo bagamba mbu bagenda kujanjaba mukadde gwembeera naye waneno tutuuka eyo batandika okukutana abasawo bakukutana abasawo bagamba abasawo mu bankuba empiso ne ngamba empiso bankuba zakinze atali mulwadde nze ate namala eno myezi esatu mbu balina kye bagenda kunkolera. Ne batandika okunzigayira nga mbisenge bwe nvaayo bwe mbabulizabulizako bwe banzizaayo bwe bakuba obwama n'abasawo bwe natya ennyo nanyiga namba nenzija esimu yange nefula mukubira polisi kuba n'esimu yange tekubira polisi kuba n'esimu ye Uganda bwe baakiraba ne banyakulako essimu ku sipiidi bwe banyakulako essimu nentya nenziruka abasajja be nasanga bwe bampitira polisi bwe yajja nentwala. Bo benyini bwe balanga polisi entute mu famire mulimu omusirikale era n'akubayo ne bajja ne banzijayo ne bandeeta ewaka naye bamikwano mu nnyambe nagira mu kampuni ya Cayman Consultants eryawo Kamosha e Kampala nabaweereza amasaji zange kuva luli bo bangamba kimu mbu okwo kutyo ojja kubeera bulungi mbeere bulungi kikumbeera gye nalaba mu ddwaliro si bakudduka baali bagenda kunsalaasala
bandete waka ndi waneno negaide ne kampuni yeno wakili banchusi za chumba kampuni yenyewe tena damu kunyaga chintu shona audio zanga zuhulira bandeka ku boutique tebananyaga chintu shona bamikwano munyambe netaga kuyambibwa netaga kuyambibwa ngobudde bushali kwa kitabe kyo bana bantu bagenda kunzitirawo waneno bali nache bampangira bo bayiraga baga mambu watyabuti na efere tukuina ko buzibu twagalo tukolere naye balimba balimba bamikwano munyambe kyose chiyumba ko bulamu bwange buli mu buzibu bagenda kunzita munsasire netaga kuyambibwa ngancha sobolo okwogera kwa mjatuka kisa munonye nga tekumaina jendi muba nga bambuzizawo bagambe mbu nadduka naye nga bankwese bambi munyambe munsasire njagala kuvaawo waneno kampuni yeno nawira bagiyita Tarek nakubira embasa ya Uganda nenjogera nabo nemba nyonyola waliwo omukyala nangamba kankubire kampugundi ofiisi yo eri enesawuni nangamba njogedde nabo bagenda kukyusa ekiyumba paka kati njali mu kino ekiyumba banaye munsasire bagenda kunzita mbegayiridde munyambe mami munyambe okuba katonda bwaka yantasa itagenda kuddamu kumpa mukisa mulala munyambe nze sikyeba kansula ntunula tulina pulobulemu nti abannayuganda bakwata ekintu kye balina talinaako muto na makulu ekyensigo si wakana nti abannayuganda tebabajja mu nsigo gye kiri basobola okujja mu ensigo n'ensigo tekiri komoni okitegeera mulimu esitole ezijja oli ne babeesinga ku sitole tali reality koze nalabako sitole emuwana omulambo guli ku kisaawe entebe ne bagamba twakoze postmortem emala ebbanga ngali ya weeks of fuluma okitegeera naye olinaga mulambulo gwa zero twagifunye naye abannayuganda tebali ku ki taliyo express postmortem oginoonyako n'ogiwulira so olwokuba nti abannayuganda tebali away about ebintu bino nti postmortem bagifuna batya era tusoma tutya era n'abalina okutunyonnyola ku ekyo yandibadde musawo si muntu ye kwogera ne byayagala kozi abantu balina agenda za njawulo okitegeera omuntu asobola okujja kuno n'akulaga ekintu layini endala naye ng'ate alina layini ye gyagobanga ye gwe n'obibuukira ku ekyo n'obeera ku ekyo naye nze mbakubiriza nnyo abannayuganda bali ebweru bwe mba muga nti bajjamu abantu ensigo gwe sooka weetunuulire ne w'oli nga tonnawulira birala byonna bikola ki bikangakanga embeera gy'olimu ogirimu bw'omu eddwaliro lye bakutwalamu mulimu abalala bwe babatwalayo bakutwalamu wekka era ebbanga ly'omazaawo walalabeko ku sayini bwetyo so osalewo nga gwe mu mbeera gy'okola ki gy'olimu awantu awo awo ositegedde kubanga si buli omu yenna nti omukisa gw'olina gunaafaanagana n'ogw'omulala buli muntu yenna emikisa gya njawulo waliwo wano ababonaabona Uganda waliwo abajiddwako n'emikono wano Uganda naye waliwo abali obulungi era nga bagamba tuli mirembe okigera so buli omu waali walabira omwezi n'enjuba naye tetujja kukomplaininga ku musana gutatwokya kuba tetumanyi nti mutuufu nagambyeko nti ebizze biwuddiisa abantu abali ku kyeyo si kimu oba bibiri abantu bano abali ku kyeyo omuntu asobola n'okuva akadaama n'agamba nti nze nfudde olabanze pulezidenti omuntu yankozesaako ensobi kadaama si bunampeereza ebifaananyi bye nti ono afiiridde wano nembika omuntu nga mulamu tewaswala ani nkubuulira nekimala nekiva nekigamba nze babinkubye bukubi ne banteekako negundi nga yeeyiridde nawo nebiringa omusaala yawolera ku ki obutamuvuma ani nkubuulira era ensi yakitegeera gwompeereza ebifaananyi bye ondaze ofudde naye nga gy'oli oli mulamu so allegations zizi ne zigenda zijja mbasaba tuzitunuulire very keen twetegereze ate nawo balansinge n'embeera gy'olimu lwaki abapromotinga kino ekintu ate bo banoonyerezaako gye bali mu nyumba zaabwe bali abanywa bali bulungi anti kyenkubuulira kiri bwe kiti abapromotinga ekintu kino balina problemu zaabwe n'abatwala abantu ebweru kubanga bw'obatunula ebantu abadde baliira ku ssowaani emu n'ebipapula tubirina nga abakulu bano bateesa ddiiro okumanya bwe bagenda okugabana ssente z'abannayuganda bali ebweru ddiiru emu bwe yagaana oli n'asalawo n'agaa nti kampromotinga ekyensigo yes nkubuulira uganda si gy'oyita ekintu eky'omuzimu ate abala bavaine baga nti babajjamu ensigo anti nkubuulira babakebere mu malwaliro bwolono kubalaba wali okolako ensonga twamulaba ye nga bagijjamu wagirabanga bagijjamu bwe wagiraba nti bagijjamu
Inze muri mwe bintu bye stogera lwachi. Nza siri medic baba itabatia? Eh? Bana surgeon. Ya asiri surgeon. Oshegera. Atato inza kunga manti ba kujja mu insigo. Nga ba sala wano. Ensigo basale. Ewa. Eno. Ama ife tulabye ebintu bino. Zabana bibajje mu insigo. Ensigo tuzibera waneno ewa. Ah ah. Wano bas wano. Ndi ba mujye mu nsigo ba musaza wa kale wano baba mujja muje wano wano basala wo bisere bisinga mukazi kuzala atinga eri wano eno basa mbadde mani wale e wano wa basala mukazi okuzala wano waba wano wano oshegera nekwe no ngama ndi ba kujye mu nsigo no mbikulira wano wano oyagala wakanya nsonga ah no si wakanya nsonga nenze nkwabe ndende analyst ntunulira obutambi bono. Nengamba wai banwa yizo kuba bayineke bagoba nabo kubaleke bagande basarawana ensigo tene iyo muntu akubba munsiga tena asalemo gomanyi organize ziri wano nebiri wano kutuka kunsigeno oyino kujjamu ebyenda byonna oshegele so waino kuba awensonge ndala lwachi bakola chi oba mwengere je mwasome nyo mwasomera kuzino mese bikereka ngachorowoza tinaji no muntu banasalawana nda sebo tene iyo muntu ensige eri wano. Tedi yo muntu akuganti ngenda kusija mu nsiga ata asaloro buto. Wantu wali wonkizi. Ah nsiga eri wano. Kati gwengizo eri wano ani nkubulide. So nzenga bwembimanyi. Bwe lwacho lozanze sibuka buka ku bintu bino. Kasi abantu bala kibumba. Soko nonyereze nnyo bana abali mu kino bebani. Mm. Ochegede chiche bagala okugisaawo. Okay. Wano diversion ziringa diversion toja zisobola. So wetegereza nyoba ani abogere era nakike bagala okuyisawo era before babadde bakolachi. Bwe ntunuulira omukulu agamba nti bagalewo amakampani agatwala abantu babajjamu ensigo. Ebbanga ery'emabegako myezi nga mukaga yali avuma bankuba kyeyo. Ngakulagana n'amakampani gano geegamu okubavuma nti be basobya mu buli kimu. Olwaleero ddiiru bwe yagaana ne bakireeta ne bakiteeka ku mmeeza bulungi. Ditu chipanze chitia chono kuchisula. Uraba Uganda jiraga. So ogomuza nyomu nini. Nienze njagala okuba mogoro ila kwa akatona. Kuchechi ni uo. Kumogoro yo. Kumogoro yange. Ustegede. Ate hey. Mungwate burunji sina gwe numba gana. Okay. Ustegede. Nga gwe muvani mupanga. Chino chize chino chiri wechiti. Gwe noja noyo kere vimyo miyo ya gala. Nga tosumi na medical report. Kwanzi chandi nyumye nyosi. Nga mule taba saone batu nyonyula. Ustegede. Ntiba nange kintu kino kitufu era kiri bwe kikoza abasawo banyanga bulijjo. Oshitege. So ne mutogera mu bye mwagala kubisimba muki mu bantu. Ate wano cases bwe zibaje ziri ezokujja mu abantu ensigo. Nzikiza tulina case meka. So far waliwo yana kintu. Waliwo nyingi. Ziri meka. Zibalika. Ziri meka. So far. Vamo gamba nita zibalika. Nga toni za kuzogera. Gamba jema nyiko yeruwa. Yeno. So, bwebeze. Yes, nzikirizanti yaliyo. Waluna umucharo ya wa Egypt. Ya file Egypt. Wanga mana echi na wikazari za jidwa. Ati katilaba yo. Ya file Egypt ya fachi. Ya fachi. Hmm? Prisa mine mituwa bimanyi. Ati katilaba ya file Egypt. Baku gamba. Ndi ya faccident. Omufu wa accident kabe wano Uganda. Nechibumba government ya Uganda tesoka kukikusa. Boma ya bantu bano bapya mu bino. Ekitegeera. So before nga tetunda tunulira bino. Ne wane Uganda bikolebwa. Kuba wano tufiridwa abantu baffe n'omutwala mu ddwaliro. Omutima ne batagukusaba. Ekibumba ne batakikusaba. Ensigo ne batagikusaba. Ne osanga muno bamusonsesemu pamba. Lwaki bamusala wano. Omuntu guno lwaki bagusala omuntu afudde ebibye. Amala kusayininga ndi munsalenga. Bafiriza basezi. Ati kyenkubuulira. Bifanga tetunagenda very further wabwe. Nti abantu bafa bafiriddeyo bavaayo babajjeemu ensigo. Oba ebibumba n'ebintu byabyebyomunda. Tusoke tubuuze government ya Uganda. Okwemoolera ku bafu bafa bafiridde wano accident. Ne mubajjamu ebintu byomunda. Mwe mubitwala wafu. Ostegede, so abantu bali green, nenga bine bintu bikolebwa na wano mu Uganda. Ostegede, kuba gwe tokiwulirangako, oba tulaba nkumulambo abagusaze. Njiwulira. Kuba gwali nyenyonyi. Nolusu bagala kutunga. So, ebyo bye, ne bagusala nga bagala kutunga. So, ebyo bino bye mbagamba, bisobola okubeerawo. Abantu baba, tu investigating cases zino.
Kubanda wetu na areka na wetu na akola chi. This is a police case. Tetuina chetu sokola kola. Sibula abantu. So njagala kubaku bidiza. Bana Uganda bonna awali ebweru. Ngamba gumia. Nti waluwe chiriwo. Nechino. Muchimanye. Nti waluwe ensonga lwachi wechiri. Wetu nori lembera mwoli. Awoli. Wobo sinzi ilo kusala uo. Tobuka. Na bantu bota manyiru wachi bakorejo. Tunulira nnyo benefits n'ebibi awo woli nga gwe nga tonna tandika kusala wonti gundi ne gundi ne gundi ne gundi kubota manyi kuba bintu bingi ebize bivayo nitugenda ne tubyetegereza nga sibituufu banja abazze b'ebikanga tafanga kunga jali nenge yagambye abantu nti yakoze eki nti yafudde so mbasaba bwe tuba tulwanirira dembe lyaffe tusalewo buli omu okusinziira wonna wali ngero salirawo mu mbeera ki gy'olimu. Aliyo bubi nkuwagira nyera nkukubiriza. Vayo wakiniko mukono ku nti nze ndi bubi. Nawo aliyo bulungi nkukubiriza. Vayo lage kifananye kitufu nti nze ndi bulungi. Abantu bafune balance. Eryato tuli balance. Bwe kina abanga temu balance nze eryato. Tujja kugwayo fena. Nawo gwiramu. Ojja kufirwa. Nze president nsigala kuluka lunganda byato. Ojja kufirwa ne boni omajja kufirwa ogenda okwejusa ato kya ina chakola. Kale yoyo president wa mwe. Nze segaba mulisha.